Wano mu Buganda okwanjula n'okwanjulwa bimu ku bikola eby'ennono ebijja ekitibwa ky'obwakabaka n'obufumbo era kino kyeyoleserwa to Beatrice Nakanjako bw'ayanjudde ow'ekitiibwa Dr. Richard Kabanda omukiise mu lukiiko lwa Buganda. Okwanjula kuno kwetabiddwa abantu okuva mu biti eby'enjawulo okuweesa omukolo ekitiibwa. Obwakabaka bwa Buganda ku mukolo guno bukiikiddwa Sipiika w'olukiiko lwa Buganda ow'ekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule, Ssaabawolereza w'obwakabaka ow'ekitiibwa Christopher Bwanika, jjajja w'ekika ky'Engo Omutaka Muteesaasira Ttendo Kkeya Namuyimba, Kaggo Agnes Nakibirige Ssempa, Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza, Ssenkulu w'ekitongole kya Kabaka Foundation Omukungu Eddie Kagwandagala n'abalala. Gavumenti yawakati ekikiddwa ssentebe wa NRM mu Buganda Godfrey Kiwanda Ssuubi, omwogezi wa Minisitule y'ebyobulamu Emmanuel Aine Byona n'abalala. Mu kwogera kwe Sipiika w'olukiiko lwa Buganda ow'ekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule, yeebazza ow'ekitiibwa Dr. Richard Kabanda olw'okubeera ettaala era abavubuka ba Buganda n'abasaba okumulabirako. Kubanga kikulu nnyo twagala abaana ab'obulenzi n'abawala bafune bannaabwe, naye nga kikulu nnyo okumanya muntu ki gw'otwala. Kubanga bino eby'okukola obukozi emikolo bibeere nti basanyuse bafumbiddwa embaga bagikoze bafunye empeta, ekyo tekimala. Kitegeeza nti munywerere ku munnammwe okuva lwe mutuuse ku kiseera kino eky'okujja okukyala n'okukola embaga. Ow'ekitiibwa Mugumbule mu ngeri emu akubiriza abazadde okukuza abaana baabwe n'empisa nti yengeri yoka gye balina okubateekateekamu. Omuntu kyandisinzidde okuba nti empisa n'okumanya gy'azaalibwa. Kubanga omuntu gw'omazze okumanya gy'ava kibeera kirungi nnyo nti abantu abo abaamukuza bateekwa okuba nga baamukuliza mu mpisa, ate nabo nga baagala omuntu alina empisa ennungi. Kubanga bwenna bwe muba nga mulina gye muva nga watuufu, kiba kirina omugaso gw'amaanyi. Noolwekyo bannaffe wano tubaagaliza obufumbo obulungi obw'omukisa, Mukama abeere nabo. Jjajja w'ekika ky'Engo Omutaka Muteesaasira Ttendo Kkeya Namuyimba alaze obwennyamivu olw'engeri abantu ba Buganda gye basuuliriddemu obuwangwa n'ennono ne basoosowaza empisa z'abazungu. Ndowooza kye tulina okukola kwe kukoppa ebyo ebisaanidde okuyingira mu nnono yaffe, tuleme kukoppa nnyo. Buzibu bwe tufunye ffe ab'omulembe guno tukoppye, ne twagala n'okusinga ne be tukoppa. Kati ebyaffe ne tubisenza kati ne tusembeza ebitali byaffe. Ssaabawolereza w'obwakabaka ow'ekitiibwa Christopher Bwanika agambye nti ow'ekitiibwa Dr. Richard Kabanda mukulembeze ataswaziza bwakabaka ku mitendera gyonna. Alaze obuweereza n'okwagala Kabaka ekyokulabirako eri abavubuka, era Obuganda bumulinamu essuubi ddene nti kati nga afunye omubeezi ate Buganda ne Uganda ejja kwongera okumuganyulwamu olw'obuweereza bw'alina n'okwagala kw'alina eri eggwanga lya Buganda naye n'ensi ye Uganda. Ku wakati aweereza ne mu gavumenti eya wakati nga komishona mu byobulamu ng'era mukugu mu bya public health. Tumuyozaayoza nnyo era Obuganda busanyufu. Ye ssentebe wa NRM mu Buganda Godfrey Kiwanda Ssuubi asiba Bannayuganda okugumira embeera eri mu ggwanga naddala okulinnya kw'emiwendo gy'ebintu wabula banyikira okukola, neebaza ow'ekitiibwa Dr. Richard Kabanda okugatta obwakabaka ne gavumenti ya wakati. Emiwendo gy'ebintu giri waggulu tukimanyi, naye ebimubirwa wakati waggulu waffe. Wabula kye tusaba tugumiikirize, ebyo tebisobola kuggwawo mu kwekalakaasa, wabula biggwawo nga tukola, nga twenyigira mu mirimu naffe egiyingiza ssente ate ne bitusobola okuweereza ebweru ne twongera ku nsimbi zaffe. Buno Obuganda bukuse bwakaayanira, mmwe Abaganda bannakabala mwenaagaana okuzaala. Katonda abagamba ati mu Bayibuli, "Nakakanya zange ensimbi za mu ddiini za Katonda, nange ngenda kakanyasa yange gye mugira ki ndyokenga buli ggwanga lyammwe mama wanga tukaliire mu maaso awo." Poosiano mu kibi BBS Telefina Ageesigika.